Ate mwatu wabaluseo olutalo wakati wajeno yowe litibwabura Museveni atene mutabaniwe Muhoozi Kainerugaba. Banono emabega kao twalaba ebyali bigenda maso nga byali bye kwasaganya ku mukutu ogwa Twitter nga Tibwabura alabula mutabaniwe okusoka yesonyiwe ensonga za Twitter. Na yate mwatu ate kuluno olutalo sirwa Twitter okujako lutalo lwa kubanti okusinzira ku Tibwabura waliwo baminista be nadala habari mukachiko katu wala angache ya mani habavu deyo ate bone ba muendo singa nebaga manti ya ino kubanga ate ya veda omukule mbeze mubiri ya vili mukaga ya ino kujia echintu ate mwatu echata bude habantu nadala habari kusaidi ya Muhoozi habari mutemu che ya mani wabavu deyo ate mwatu nebate kawe ensasa gene mbeda nebaga manti muze yesawa awumule echifo achidekere mutamani we Muhoozi Kainerugaba embeera yabadde ya bonkenke kabaga manti Muhoozi ya ino beda kuntebe mubiri abiri mukaga so sijeno yowe litibwabura Museveni era ne batekawo embeera awo okulagira ddala nti batandise n'okwekalakasa eri jeno yowe litibwabura Museveni omulaga nti taina kubanga ate akomawo ku ballot paper mubiri abiri mukaga wabula mutabani we Muhoozi ya ino kubanga ate akute bendera eyo kubanga akomawo mubiri abidi oba yeyo kubanga ajja kuba presidenti mubiri abidi mumokaga newe wunya oba newe buza ekibuzo tibano bo betekera tekera naye ate mwatu tebamanyi nti waliwo okusalawo okwaba chovola banti ate ye Bobi Wine yavuddeyo nakakasa nagamba nti egwanga nga likyali bweriti ate mwatu ani agenda okudda mu kalulu k'eggwanga erya Uganda kubanga ebashuwa diru baba bagenda kuwangula bakwesa teknolojia ow'omutawana omwerere ne babanga ate baba kalulu okusobola okubanga befukumira mboyinza bano bo bataddewo olutalo wakati waabwe Tibwabura ne Muhoozi naye nga beerabidde ate mwatu ekintu kimu ti ate waliwo okusalawo kw'abantu PROJOURN media liking a video ate tulabike nti mwatu tweyongerayo.